Kwa msiza mwena wakatwega tako assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwena abatulaba abafunye ebizibu mu weekend mbasasiddeko mwena nti mwekwase Mungu ebizibu ebyo ajja bibafundwa. N'abafunye essanyu abawasiddwa abazadde mwena tuba sanyukirako. Baganda bange abali e Bulaaya mwena bali wa nsi zonna tubatumidde tubagala nnyo. Wano wendi ndina Isima gende wasozo agula ebintu byonna ebikozeeko nange Isima natera okgenda angulira eddala mbeere wali bikadde ebintu mbiwekaye ngamba nze nnyini njatuuka angula embeere wali agula ebikadde sozo tagula angule lumu gwanga nzeekoye embeere bisozo nchimira ddala mbeera antwale. So tugenda menya weekend yonna ebibaddemu owa NRM storage nga olaba Faruku ebintu bigenda binneeyongera siri muntu wakwambala nkofiira naye nesanga nga abantu nze gwe baagala mbayisizengamu ebintu oyisizeemu yes olaba enkofiira siri mwambazi wa nkofiira gagamero zino zenkofiira zeyakakola empya Cleberson wear enkofiira yokka ya mitwalo 9 yes 9 but when you hear the quality mwenda enkofiira emu naye bazinde tenemanga yambala nga bwokyusa kyokka mu abazaagala tokola value kuwa zaabere mwenda quality jibulire rabba quality woba obyagala gende wakire Basoni kati eno mask je mundaba nayo ya application yange empe gye bayita Sevo my Sevo tujja jogerako nakulawe wekalakaza ku hoteli nga mulonchi ebintu yange naye njagala tubeere nga tutandika mpola my weekend ene erimu ebintu bingi njagala owuliriza akantu kano nange byewangamba ssebo byogera ku mukama wange kubanga teri bya lugambo kubanga teri bya lugambo oli mukama waffe oyo lokya ajja kuloza nti Museveni yakulonda lw'amaanyi ono sina kinali mukoze hati ono musajja enza agenda njogerera Faruku ebintu ebyo nawo obiwulira ebintu ebyo nawo obiwulira Isima tutandike mpola ebintu ebyo nawo obiwulira ebyabaddewo bikulaga ekintu kimu. This is the epitome of fire base. Yene empisa ya kampu z'abayimbi. Era kituse ku buchawo. Manya ku Rocky Giant. Babikola yonna mu Good Life simanyi mwani zonna simanyi bulletproof babikola why anti ogamba mu kampu zo ezisinga era bebe kulu ye muyimbi avaayo okubeera nga addressing abayimbi even with the message n'amanya n'abayita nti gundi onywe enjaga nga kyayagala okimanyi family yo ne bafanizi bo n'abenganda zo balweyininge ini basobola okuyamba ekizibu ekyo era olaba abantu bagenze simanyi muwadde kolabo manyi Abannayuganda batijjirira ebyekisiru bogas balimba sensationalism kulabika buli wofuna ekizibu tudde mu modern world kifuuka advantage eri omuki Isima tugende mpola tuli ku nsonga ya Buchaman na Rocky Giant Rocky Giant yani Buchaman yani Rocky Giant yayimbanga music yakolanga mu wino ne mulabanga jjanga okudeviating ngo yazitira mukwano gwange bamitanga Sandero nga atula mu wino nga ine kifuba kinene naleta music oyo warapu naleta akavuga katoka no akamuyimbira awo simanyi mulembe gwa bala simbalaba nayimbira no music ba gravity gwe bali mu
bazamba gundi yamutandika doyo ate rap wa rocking alina ne meaning kitegeera naye abayimbi because scope yowa celebrity abagirina mu gundi ntono ne musukako bivulu bimusukako nakolayo show na getting out of what hand kati ebivulu ebyo bistopinga abatalina any other income abawulira bubi tormented kantu wagwa kaluma ne bagenda ne beyongera batandika okugaayo omuddo teri asinga bayimbi gaaya muddo teri asinga bayimbi gaaya muddo okakasa yes kakati ngira wabucha wabyogedde ku machambo simanyi watoli mu ghetto nga tonywa kisada how will you cut the what the stress kino kikuwa kya kuyiga ki tegeera president wabwe okumala emyaka 2 kikyobo bleedinze only vice president bucha tojawo picture ya firebase kwatevangawo yes bucha bamugoba mu fire yes erinya but the character and conduct of firebase yezaina chovola bamugamba nti gwegeto president yafuna satisfaction kumutima every person wabana atera okuweza emyaka 4 obango ine emyaka 4 faruko ofuna chewekwata ne bwobanga oyagala otawo bana bavubuka abalimba limbo obulamu ndikino nenga sikyoli ku myaka 4 olabira omuntu oba nebaga gundi yafuuka muna dini gundi faruku nogola yali omuyaye kati muntu abutaba wa dini musiramu si pastor yafuuka imam kati you have to get back era abantu obalaba ne walwa mu America bazawedde atuka kati nga ayagala bintu bya Afrika decency emukutte descent ejiava kakati abajamaika ba icon batandika feeling Africa whenever you grow you attach yourself omukazi watuka myaka 35 tandika mulenga ayogera nnyo Katonda era nga wenjagala mama wange okiwulira nenga abadde emyaka gyonna beyeyisa namiki na mikwano naye ku myaka 4 approaching 40 you get yourself to something kati buchamani eyagwedda atabanga yone yaina yakayimba kamwensi yakerabira ebintu byonna Bobi Wine byakoze byo overshadowing ekifaananyi kye ne bamuzuulako ka title nti ghetto president kati akakantu kamufiiringisa important nnyo. Do you get it? Abantu mu Africa tayinza okutta munne lwa title nenga teriiko sente nsonga ki ezibalwanya abantu bano atunda njaga bucha mani mutunzi wanja yes ne ku TV agambye ya atunda njaga ye kabaka ye katero kati ono gwe bakubye gwe kyotategeera munyi wanjaga kati babadde bamubanjayo agitunda timu kwa katono president kati president ekintu kye bamuwa akyebikiramu okubeera president w'abayaga otyo nekifo kye tuyita ghetto ki president nenga yenga bucha kati yagitwala nti president w'abayaga abadde ku TV lero Morning Express nga ayogera nti ye yakulira otunda enjaga era polisi enomukwata kakati boli ekimukubya njaga anywedde nga bamubanja kyobola bagamba nti ba commanders abeka to ba commandinga ki bani bakabaya aba mu kisenyi aina ba commanders be bayita ba widikalia kati pedla yabeera agirina mu supply ngeri buchaman gye yalaba mu ku official kati yafunamu ku milioni kati milioni egule bafu 2 ne baanika waki awaka ne basonsola ne basiba kati ne bawa ab'emakindi ab'emutawe ekibuye ab'ekatwe ab'ekisenyi mulago kati bali bawidikale ne batandika okunoonya ki sente kati abanywedde nga tebamulaba batuuka bamukola ki bamuzingako Katonda kye kyamutuuseeko nga wanywenjaga yabwerera atozolera n'omukulu kitegeera okolerani balaba firimu kozi oba weegaayo omuddo concentration ogyetaaga olaba mu kafirimu bino tukuze tubirabiza nambalaba nga bagaayo omuddo batuula mu firimu neggwanga tategedde nti ewedde ate nga tagirabye okitegedde bakola batya atuula mu firimu n'agaayo obuntu obalina obucupa babubomolako waggulu eno n'omubuuza oba firimu agirabye
nga tagirabye nenga atobwedde agitunulidde, which means concentration eri wano teri ku maaso, eri mu brain wano we bagayiza. Era bakugamba ku nsi tulyako simanyi makoola. Ngali mu kibandoko ali amakoola. Now the problem is deeper than Rocky Giant because eyo kuba abayimbi webiri camp zonna olina okuwa loyalty. Tugende ngugambye radio RIP yakuba abantu bameka wano Makindi njaga. He was nga teri ategeera aina swing moods ogenda olaba akubyono Chameleone akubya abantu bameka wano. This is the culture which abadde ayogera proudly n'agamba bino tubikoze banga ddene kuva wanga mu Firebase. Nga Bobi Wine naye akuba entandaalo kuba bakuleetera bawe wadde entandaalo bakwata emikono n'amagulu ero ne bakusakata kati obanga akatandaalo gye bayite entandaalo bakitegeera kati oyabadde agenda ku ntandaalo awo okumwebasa mu mazzi tumuyiweko amazzi tumukuba entandaalo kati bino fe abakuliddeyo mu b'ebifo mbimanyi ayino kakati oba mu Firebase ne bakulaba bulabi inti wabaddeko ku Lion Island bakutereka n'abayiro Island bakirina nga Chameleone waba mu ndongo ekiro nga babanyiizizza bakuleka oluvamu nga bagamba Lion Island nga atali wa Lion Island akola kyona akola nga webate bakola webe disciplining. These are acts of the ghetto. They get leadership of their own kind. Ne bawachi taito nakugamba chairman yaba atereka ebibbe bagiyita nago chairman nga Nyanzi era kyo taito tagivaako yatereka ebibbe wendi ka si mu bubi nawe banaga nti waliwo ghetto ye Mulago mulimu chairman. Yes nga olaba woge kama cha chairman Nyanzi yali agikulira era yete yejjawo nnyo kubanga ye kimu ne informal sector chovola bali ayagala informal ki kuba informal sector omwana wabba oli wabba mu nesikulapu ye namutereka n'abagonjoola bano bampisa amasanyalaze bo benna chovola banti from chairman Nyanzi his next leadership is informal ki sector amanyi agitegeera era naye pedera ayina enjaga mukamu kyetambula. Yes, this is what has Bobi Wine been doing. Dax Vibes yakulira tunda enjaga omuli obera inspired. Dax Vibes yatwala structures za Bobi Wine. Dax ono omuto atenze mumanyi muto siye muto wa Bobi Wine kati amatwale gekamocha Dax wagenza akula ategedde bulaza we yavadda nga akomandinga nenga akomandinga atya start from peddling kwa kati Dax Vibes asobola ofuna million yezi biri ekitegeeza inability egabe enjaga mu miruka gyonna egyekamocha ate n'agiturakinga anti wulira nkubu wulira si nkulaga example Dax siye buzibu. They have been inspired by Bobi Wine. They know. Yes, they know Bobi Wine was not making money in music alone. Sure. Yes. Obu business babutandika danga Nyanzi nafuna abatunda ejaga nafuna echenkoko nafuna akola ku yasike emputa nafuna ekibanda bwe bugaga bwe bafuna bagundi babanjo mani kubanga bateresi ng'abaana abajja kuva mu nyendo kyotayinza banenya naye mu including mu business eziri date okitegedde kuba kati wasooka n'alaba nti abaana bapowa nnyo wano ekamocha kyekitwambula ebintu bisatu kabanga njaga na mayirungi ne wembanze lwaki ate sirete ensawo ya mayirungi nenjikubaawo buli ayimba buli muyimbi ajjokola olimba okwegaya agulayo obusaketi bubiri ne pikke ne sigala era ebusaabala ninayo ba DJ okiwulira bakwano banga bakola ku beach wallahi ba John Wunga bangamba isima buli kiri ebusaabala kyalasta kuva ku kibiriiti byalasta kuva ku kibiriiti n'amazzi g'omu kaveera n'omuddo ne pikke teyali yakola kati tolowooza nti Dax yasomyeko musiru
Chobola ku myaka gya Dax ayina ennyumba Nubia niringa tayina. Okitegedde? Kati Butcher agambye pedela. So Butcher mensonga eno Butcher tunenyani because Bobby Wine is here mu grooming. Bobby Wine bino problems za Bobby Wine. Bobby Wine okubera ne Macdo na adapting empisa ye jayagala okubeera. Kitegeeza nti goisima gwakoze gwa grooming. Ekyo kirala kyoyogerako ekyo kikwatanga ku Kenzo. Nti Kenzo talina kyanywa. Ensi yonna ekikola ki? Ekimanyi. Kino kye twogerako ebadde habu ya Bobby Wine. Era ng'agidifendinga. Genda olabeka clip ke bayita obaani asinga wa 21 questions. Wulira baali babuuza Bobby Wine ku njaga nga Kyandiru yakafuna obuzibu. Bobby n'abaana naga simanyi wabula kye mwogerako njaga ki? Era nga Butcher wakunyonyola mbu lino ddagala habu mumwogera ku cocaine amphetamine ng'agidefendinga. Era Butcher agambye anoonya layisinsi. Mukyala we waagambye ku TV nti batunde. Era simanyi bamweyana. Era yagiyise njagaza. Kati abe mwagala tuleete mu leadership. Dear Mr. President, dear Mr. President, dear Mr. President, Bobby Wine by the way, ebyo ebintu siri sure njoba yali abikola nayenze kyemmanyi Bobby Wine tabikola nze mbeera kamocha Faruku nze mbeera kamocha bako bino nti nate kati bajja kunyigira yafuuka WhatsApp togambo simanyi oba yali abikola ebifaananyi video ensi confessions mu church no kutraveling okuva nogenda mu nsi ezisinga girima webiri by record said by Bobby Wine nti natuuka n'okubanga nepakira ngende ngule tiketi za milioni 2.5 ngende nnyo ku njaga Amsterdam. That is how a president ekikugulumiza mukulu kwekola ebisembayo. This is why people kill. Omuntu waba ne ganga ekimuletera okutta okimanyi kulaga bamugoberera nti atenze yenze supreme ki leader. Okitegedde? Kati ne Bobby Wine yali akulya Firebase nga alina obbalaga nti ate mmwebene bakuba nze president wammwe eno tekyakola ki n'alinnyamu n'ennyonyi n'agenda wa Amsterdam gyesibuka. Toyinza tugamba this is not easy cultivation and harvest. Bino byasiga Bobby Wine babucha Rocky Giant ate somba biri abayimbi bakyagwe ddalu baliwa bonna bano bola batangala bonna banywaji balalu naye bakyatambula mu butambuzi bagenda gwa bonna bakabaka bonna bajja kugwa nwaji washisha byonna ebyo byonna nwaji tajinywa anti kati Faruku dda mangu ekoli musisya tebakyateekamu bigendamu bebatuuza muli enjaga gye batuuze eno wansi nwaje jja mukuba bonna bajja yakubye maid simanyi yali nnyo bonna bajja kugwa kubanga they are just living in a moment. Yes, they are living in a moment. Look at Ugandan artist tewakyali muyimbi ng'ojjeko Bebe Cool inspiring ne Kenzo ne buno buyanga artist bu black abasa bana abayimbi abatebacha inspiring abantu bana ne Bobby Wine yabamye card yabanonyeza mu vali watagira bali wabayimbi kibe tuwogerako bogamba nti utali inspiration tachali ani kumenyere kumenyere menyera nkakubuli sindi atali inspiration kisindi asiba ntabyo omusajja wa fina simanya atekati ina video vixeni ya inspiring achi musically yes. In other things not. Yes. Lydia Jasmine. Inspiring ani nudity kweyambula kuba bifaananyi yanonya likes tali kubya nyimba. Get a music tagger ngaleira kayondo. Get a tagger gototegera abayimbi bawala. Abayimbi abawala batono. Yes, what they need is a tag and the artist oyenderemu. Yes. There is nothing that brings men like being in camera. Naye obuteteekako title ya shawo mbi kubanga emala ne kwata with the time weefune taaga
Ojuulidde gwe funa tag ati oli waaki oli artist abayimbi tebakyali katuwa ne Uganda Rema abadde inspiring abantu baki bangi nadduka mu bufumbo na Makenzi omwana kali aja inspiring ani tewali bwe bali nayo begamba si nnyo ngaffe kati myaka gyaffe tukuze tulaba Museveni ne Janet listen Museveni ne Janet Museveni yali akubye ko Janet Bobi Wine babi kabaka ate ya myaka jange nze mmanye ebyewala kati gaye kabaka najinda okiwulidde Pastor Kayanja mukyala Kayanja okiwulidde bicho gugundi ani nolaba nti Museveni mukyala we sisi munfu abantu bagwamu ensonyi kubanga abantu bennyini abadde ba inspiring abantu tebakyali balolomodde why Pastor ina abantu 1200 yagoba mukazi we nadda kwa usigalo seka gwotendereza gwe bakwata ate ku muzigo kati n'abantu aba inspiring abantu bakendeera abantu kyola kikaputa kyula nnyo tuli bako isima tugende mu kampo z'abayimbi mpola tuze tuwulira nti omuyimbi yafumise gundi yamufumise ekiso n'owulira mbu Rabadaba nawulirako ki story kya Rabadaba wakiwulira ate yadda we yakoma overusing omanyi bayimbi be Uganda tebategeera balowooza okufuna emmeeza n'oyiwako simanyi amacupa g'omwenge simanyi obuwalawala ne bukulinana nti awo oli ki big kyovula baka Diamond kabayisaako eggaali bwamonize bugenda bayisaako eki eggaali okitegeera kubanga tebukyali mu ekyo kyokka omuyimbi wa wano alowooza kukuŋŋaanya bbiya simanyi kunoonya mikwano watu weekend kweragalaga naye nga tebalina inspiration gye bakyaleeta babeera nga obudde bali frustrated music bakuba bubblegum agwako mangu kati oluyimba batujooze nnyo okyaluwulira is it a song yes bayimba ebintu ebiina end time nga nyimpi kuba bayimba kubiguddewo kusasamaza teno mbwesimanyi eno mbaga ya Lema ne Amuza aganaga ate simanyi batujooze gravity ate simanyi ensi tenemaza naye oluyimba nga Namagembe oliwa ba Paulo Kafero bawanga obudde oluyimba nga luyina meaning babasudde ezammwe zirina video zitukula ziyita buyising ezikulukuta mwala chutika ye nawulira kawo mubbi eki nchwiri yes this is where Isaac Reddy Banton yagwa da naye asi bayimbi ne baseka nenga tebamanyi nabo gyali gyakola ki gye badda naye bazzeeyo ne bayita nawo Reddy Banton wali I talk to him Reddy Banton ne bagunde is my big star yes ne bamuyitako ne bagundi abo ba Mad Tiger. You see, you have to embrace yourself. No gamba kati. Maybe sikyadda mukuba luyimba lunene. Oba oliwa lulijja. Okitegeera naye kati wano bulamu bwange bwenkola mbuno ye Reddy Banton. Kati okwewaniko bakataala ba Pretty Gula aliwa mukazi we. Aka yafa. Chekisumbu abayimbi ddala frustration ati olowooza you want to consume yourself abatalina music yeetaaga enjaga kubanga ayagala kugenda ku stage atuukewo bamugambe vaayo alina okuba ebivulo ebimu bamugobayo ebimu tebirina bantu ebimu tebamusasudde kati to keep on going neyeteekako substance yerowooze senti no takola ki tamanyi kigenze mu maaso tayagala kulaba his reality nti talina bantu isima nawulirako omuyimbi waliwo omuyimbi mu industry mbuye abayimbi b'omu kampu we kwazikiriza sigala azikiriza Kamili kaba kubanga ba radio Kamili became a star when he's too young era ne gundi genderero no mvubuka owe Tanzania bamusiba yalinga omuvubuka wa kabinyo mwerabidde sera bya kamiliyoni ngayimba yayina erinnya liryawo nga mweru nga mu Tanzania ali mukomera yakuba omuntu n'amutta nga president mukwano gwe si nice linnya ndyerabidde
yali muvubuka nga alina ebiyimba biyimbedde nga tumulaba nga alabika bulungi nga mukwalo wa president we Tanzania yakozesa bubi omukisa ogwo so nakuba omuntu Chameleon yafuuka celeb yafuuka sitanga akyali muto kati mwalimu effujjo linjawo na Bobi Wine badde bakola bukozi effujjo Bobi Wine ng'atambula n'ababbi ba bisimu babba n'amenvu ku kkubo nze abaddala babavuuka beka mu kyabajja baddugala era walaba ebivideo byabwe basooka n'amalula babeera ku septic tank nga bacaafu. This is why Bobi Wine had a good record. Girls never loved him. Nagwa ku babbi ava mu kyalo kyovola yalavu yawe eri concrete. Okay. Yes. Kati wano we nebuuliza nti Music Association ekoze etya okuyamba because Buchaman bw'abanga yamukubye nga ne police terina kyefuddeyo omusajja waffe bakubye mukube nga ne Buchaman akyali ku TV Uganda Music Association tuli kuki wano China Uganda ni Music Association kyeriko nagamba eyo briefcase ki group and office wabalabyeko bo kye bakola kimu they post bapostinga Waikibenda taina watamanyi wadde namba yowesigire wa police yali eri munyonyone ne direkali bali kunyumirwa nyimba zaabwe empya yagambye mbu abaana baffe bagende basule naye mu hoteli mbusimanya alabe nnyo oluyimba lwe gwe tukukwatire kuba nnyinaffe tukukwate mu hoteli abalenzi atubule kyakola nawe mbusimanyi ojje twebake ffenna mbulumu bbiri tetumanyi bukodi obwammwe tetubumanyi tukwatireyo abaana baffe tino bapromotinga luyimba simanyi analaba ennya jasule nange ntakwa offer basi by'omuyimbi bakubye omuyimbi bamudisrespecting ekifo ky'okuvugirawo emmotoka n'ogenda ku station ali ne directory. I love directory music pulyanga already yazuki Waikibenda yabadde alina kola ki kugenda kusini ne sindi kusini show us leadership kugenda kusini nasoka ba making sure Rocky Giant afunye ka clinic ali bulungi report with the facts ochuulidde Waikibenda abenga alaba Rocky Giant bwali nga sindi yatusedde wa Buchaman. How do you do that? Tuli bayimbi which leadership ali eri Masaka mu Equator yekuba bifaananyi we yeegadde ati atulaga masozi sindi sindi alaga maso yabadde mu Equator ono ali mu hotel bali temuteeka sente mu Uganda Music Association mbaleke bakoleka tebalina budget bajja tubba bajja tubba sente. So Uganda Music Association tena cheyamba teina nagamba teina mtoyinza kuba president nga toyina budget kati ne waba yagalo yita Buchaman test yine ya Waikibenda na mugaba ku TV so let Waikibenda sit at his office on Pride Theatre wa National Theatre let him call Butcher and Rocky Giant obaba najja baba ino obuyinza yabayite taina buyinza ayina gunya gwe kutino president wa music so which means Butcher wabamuleme yita bebe kulwa inzo muyita ayita no mtu avuga mpenko ningo omuyita omanya mafuta gajjire gagendo leto oyina ogenda mu ofaki yanga mulo simanyi kabalasi simanyani okwetuuma tuuma bitaito self entitlement eva kubutasoma faluku do you need another name you are educated you are getting paid kati ono omujega omugeto musimanyi nti jajja gonde waje tompise tontadeko mayinja gange onyoma oyina disrespect is to satisfy your ego eyobwavu eyobuta progressing eyokusigala emabege eyokubera mu ghetto joli bagikulangira ne Museveni yava mu ghetto ne ba minister bava mu ki Bobi Wine agamba lwana nnyo wejje mu ki mu ghetto okulira mu ghetto tetegeeza nti olivinga mu ki kati bano baba bamaze okukkiriza nti siriva mu ki kati nawe akateno taito gye ninanze toyankuba Luganda nga teyakola ne mufiirwa mama wamwe naga wano ngenda twalawo nga takyaswala wamuyomba muyombe kati byebyo ekibanja kitu ningo mugambo wa Rwanda wa mama we yakolawo obukozi lwaki togenda nawe n'okola awaki nga kati obudde bumuwedde kati kyawamba. Okay. So tweyanzege nabagambye baganda abasozo tubagala nnyo tubagalira ddala genda wawe kamuli kuki ekireka kukidde kamuli ogendewo oba enamba za bawo scroll weri keberawo ofune buli kimu obakubireko obavuuzi bagula buli kikadde olina mu nyumba. So
Kyembadde njagala tugendeko ekya Chameleone. Chameleone nagamba agenda twala people power nze yamugamba gironde oli agisudde yayita lobye ne muga oli agisudde gironde people power Bobi Wine people power yagita da nengo omanyi Bobi Wine mwana muyaye tata title buki buti era no wa ghetto president tabugabanga tabuta ate yabuvaako yabuwani gomanyi nawe akabaya abulwani ayo nabetekawo buki bwetesine eri title ye ghetto gladiator omubanda wa kabaka simanyani simanye principal simanyi ebyo byonna omuntu kasitaba nga ayagala nnyo title oyo dictator Faruku oyo dictator Faruku lwacha kuwako title terina kyeryawo lwacha ajagala gwe totegeera dictator baba fantasized by things you don't understand kati gwe okuba tokitegeera kirimu yakitegeera for the last 20 years Buza ghetto president yes kakati this kimaze okuimitatinga mu bantu oyagala buli kimu oli dictator yes nezina empisa zolaba ne ku nupu je ziri buchamanize yakoze ba disciplininga bakuba entandalo ku nupu manjo ku Firebase ku nupu bona chema nazi waliwo Firebase ame waliwo nupu era eryawo ere kyekyasokawo Firebase kati mu ghetto tonyuma ng'ekyasookawo yes kikyekyasookaawo we mutudde abanupu kale mu byonna byokola omusaayi ogutambulira mu mbeera efugeka mocha mulimu olufaya ki kati mu Firebase ekyokkuba entandaalo yekimu ku byo tebalina poliisi bakukwata bukwasi balina bamundi aba defense golowooza lwaki babalina baki adefendinga ki what defense yaki disciplinary committee inobeera mu government yonna anti yeye entandaalo government Bobi Wine yali president yakulagako ekkomera we yali adisciplining abantu yasolvinganga te emisango gya ghetto gwe tobeeranko mu ghetto nze nzibaddemu nze nzimanyi mbadde muzeema kindi ebanga gaali ya muyimbi bebekulu wava wano n'agenda nti bebekulu yali disciplined abaana abayimbi abalala wava wano n'agenda wali ku Sky Lounge bw'aba afulumawo nga wazze naye n'osuulamu eddakiika ogenze wekka yes balinda tebaleka bannaabwe embalala tebabaleka mu mabira kiba kiki ekyo omuyimbi waatyo waali n'owulira nti bandese ate wazze nabo nze nkugambye bodyguard wa Diamond eyali amukoledde emirimu gyonna yalwala Usafi teyagendako mu ddwaliro mulaba wadde omusasulira bbiiru mwalimu n'agenda era kagundi n'amukuba mu luyimba Diamond ng'ali n'omukongo nti Harmonize Love yamuleetera okugobwa omuki mwalimu kuba yagamba mwalimu yali alidde mukazi wa Harmonize mwalimu bamugoba yagenda nenga ina sente mwalimu yeye akola Diamond ebbanga lyonna mwalimu ali akasasiro beba mu mama waabwe y'omu ebutambala ne jinja America ne beramu bantu kyabasinga okukola effujjo mu America bayimbi yes simanyi maiti bakwata nga yali ku top ayise banne mu byazifu tebalivaayo so tudde ku kya Chameleone nga tetunagenda Chameleone wala mugana wange mamita Napoleon yali avudde ku njayi ne mukolako ne interview naye yamuddamu enjayi yaddamu nemukuba ne bamutwalako ne butabika ne bamuwa kansi walabye ku producer Didi namulaba tewali muntu yenna agenda mulayi ng'oli munaku ajja vaamu ng'oli mulamu showbiz w'abagagga showbiz w'abagagga this is why bebe kulu abafuga mwaka kuki ku mwaka game agimanyi bwekola ki bwetambula ali ready for showbiz kimufuula omusajja oyo kubeera strong ye last born wa mama we
gwe wama ojo struggling ati muli mwenda oli ye last born. Last born okimanyi? Bali bubi. Baganda be bakulu kuye. Kati oba mukulu olabiriraani. Kati erinnya lya family yabwe ani alitaddewo. Kati kyegga nti so busy wa abantu balina capability. Si wa balina chance. Look at fresh kid. Afunye omukisa. Tegwina gye gweyongera. Tagenda kweyongera. Talinayo anti wentina simanya ali mugundi. Talina bwava ku ofa gye bamuwadda Luweero. Mama anyumena babiwempe. Olozana gyagenda okugenda. Tewali. I never a pass. They are singing well because very comforted in mitima, very supported by their families. Kati bakamenyo ne bwagwa tewali mu family wa manyi byakola ne aganaga ali kululwe. Lili paza aganaga kaba ali kululwe. Okakasa? Yes, lwachitadda kana agaya modo. So by chance. By chance. Omuyimbi abali supported batono kati Omaro Prince ojja musanga mwebi. Tosobola. Why? Waliwo support. Yes, aina nebyala byakolako. Tunulira abayimbi abalina ebyo bakolako. Mike Benda yasoma oiro. Okitegedde aine omulimu after music. Gwe oine omulimu after music? Toina. Adda kakola ki? Kunyanja yeye. Once you are idle, you are going to attract a lot of things to in a studio. Producer jiwatwale jiwakolera juza akubanja osasuddeko bitundu omanye boda bakubanja basalama kubo eno bambaja nga ayite eno amakubo tukatuka na gwayo nefunza mukafo simanya atambula yebisembu tebamulaba celebrity nomwa teri muntu yenna akuliko. Inze isimandi popular. Nayo laba atambula nekweka. Sikola bintu bibi. Owe nebuliza enjaga yaki banyo yaki kenzo wange abeera busy mu byambassador simaye bikibi ina budde anywerewe enjaga bamukube ekifaananyi contract zifeona ina contract yonna gya protecting lema yeswaze contract zigende tomulako billboard omulaba ku billboard abayimbi boyogera ku billboard mu Kampala kwebali tetulina company teziranga siraga shumba gwe tobalaba gwataina kalango ko kubango weita celebrity toyi celebrity ye fela celebrity tulina obulanga atano. Yes oli celebrity wani nga toyina bulango mulinga ngamba nti kati mu abasigala okwinspiring abantu. We are the ones ne numbers ife tuba nazo omuyimbi muteekawo muterewo live mugaye ku benyimba zo live fani bo banajja bajja muyimbi ki bonna ajje muterewo oluyimba kabaka obugayimba. tuveeyo abayimbi bajja kwesotinga ngabo ekya Chameleone yazze independent kyetwaba nagambira wagenda kujja independent. Chameleone cannot be humiliated. Kyenayagadde Chameleone amachuwalinze faster kuba bamumye kadi buli muntu yadamanyi Chameleone ekimuddako nete yakozewo kintu ki kyonna mulabye nagamba yakyali supporter wa Bobi Wine kuba president nengamba Chameleone you are my person. Akozesa kodi ya Bobi kuyitawo atawoyomba autoyomba gwe sigala ngo ga Bobi Wine you are my president okuma akaluluko oje independent katonda wakuvamu noyitamu wala anaba wanukeri ekigonga gwono tende Chameleone kali bukabala hala ojja kugota liko kwa ibo ba wangambe ibo ba Chameleone kati yajina koko yajina eraze soko mubulya namuwereza na audio nemga Chameleone oli asudde people power atenga people power yesinga amachi amanyi chobola batajita mbadde manyi bantu baswitching automatically ne badda uwa ate senga temuina abantu banji mu nopu muina bameka. Do you have people? Do you have people? Tubuliyo omuntu esimbyeyo kubwe mu P mu Northern Uganda oba Western Uganda ku kadi ya nopu muina ba Joyce bagala agenda gwagwa kusatu. Yes. So Chameleone yabadde right okujja independent. Very right. Very decorated. Siba okusaidia Chameleone nawulidde amanyi nalabya abantu jasiro akuba nti gwe toyagala Bobi Wine kyova wawulidde agamba tewagalabye
gano tegaliko kuba osaga Bobi Wine ategenka naga Bobi Wine gano nago gabadde mangi mu capacity yani ya kamiliyoni gasinze nagalu kwago isima abantu abali disappointed bonna bagenda wa kamiliyoni abanupo bonna wa kamiliyoni kati kamiliyoni chicha inokola agenda kuteleza ensobi Bobi zakoze kamiliyoni ayinza okuleta aba DP bloko mu timu yakati yakalulu ne wabanga JB akamusabya jakkamu wa kadi agende bamugobereri neta inza kuddamu miseke Bobi Wine zakoze okitegeera ne UN okubaawo ya League of Nations yasooka kugwa UN nejja kamiliyoni ina magnet emala okusika abantu mu kibuga ate koboka anonyayo ki anagenda yo nga meya era ne kiwa kiganye naye afuke meya wa Facebook nga munne wali president wa Facebook nkubulidde bane ba follower si president nalabye bayisinganya ne gundi ng'abantu banjawulo ne Lukwago Lukwago atacha ina abayayi Lukwago ina abantu batono kamiliyoni balaga nti kamiliyoni ina abantu banji kamiliyoni is a big brand asanyusa okitegeera nga si balonzi ate balonzi bavudde kireka bavudde wa balonzi ba mu Kampala amanye emiruka gyo mu Kampala kati kamiliyoni ye Lukwago ne wabana batona akimanyi excited people don't stay in Kampala abo bonna abayina kamiliyoni eyo simanyi Seguku Kajansani ate balondera mu Kampala bewakisa kwabo na kwabaddeko abamaduuka bakabaluka Balukwago bayina listi za kedi n'abakolamu abamanyi okitegera gwe malo obudde ye Lukwago alina structures ziri mu kukola tezeetaaga muwerekera ku boda kamiliyoni muwa magezi singa waba ayagala okuba Lukwago linga ndaga nti tasobola Lukwago alina kukola ki because magnet nagira byagirina naye magnet eriwe obwana bwalina nedda abaana balina bato ba boda tewali kubaasula Kampala beri outside because the more you go outside the Kampala the cheaper houses become kati bayusi bakola bematuga wewe matuga javudene boda Kagoma okitegeera wewe Kashiri Bilali beba kamiliyoni taina ndaga muntu yagwa simanya ate abo bonna category yeyo kamiliyoni bali naye kati wewe kubanga nabo balaba babadde tebakyatuuka ku kya Bobi kyafuna mu kirasi ne kigoba abaki jukira abayayi baagala nnyo ffe tuli ku gaadi baagala gaadi kati gaadi ya Bobi anti mpya weba mpya owa buli muyeye tebabalina kamyona ajjatuuka alondemu kati ate awo bapaale n'omulala alijja we batuwe bali omuntu atasoma anyiiga mangu ye tamanya nti wano baŋŋaanyewo olwakino tola Bobi yanga olwo baba wasengirinya live ng'ate ayagala muyimirira mu mugongo oba interview nga ye Bobi yanga obwongo bumugamba onyimira mugongo wasengirinya nze abaamugadde kati ate nga tategera nti owa interview tayagala mu kifaananyi ne mpaka okugenda wasengirinya ng'akola ati Bobi ati amutya damu wali wabbali you get ne Bobi Wine waba ayogera juzi namulabye sajja ng'ali ati ningawana omukulu tannatuuka mu ntebe naye ebitiibwa so mawulidde Edi Mutwe bamunyiga bamugoba dda nze Sauda Madada yaŋŋamba ebintu ebyo mwababitambuza bakibagakato anti information eva wali wenyini bloga bayisima mwabatambuza ebintu Dani Magic toza tankubira ku simu kumbulya biri wali Dani Magic yagambye ojja mugobya bamanyiza omumera jamu benyini badani Magic bangambye isima gara gobya Dani aliye zaba gamba babulire Dani Magic yagambye omaze banga ngamwe namukongula gyo tinga segirinya nagamba atya mbade zegamba atya taina ki taina kadi go wambulira Dani Magic yatuuka nga isimu taina kadi bujuka taina kadi okyulira taina kadi Magic wange ngata yogera bonna watoni wozi bebamanyi Bobi Wine yabawo omukisa ogulaba kuba balabako ku blueprint Dani Magic yangamba bagobadde Edi Mutwe ada atunda poster atya azijja muliza ssente
Bana bagalo ngenda nawulira mbu simayo oba wesimbyewo inokubira omukulu posto banga. Anti bakubaza dabo. Okuba dabo. Dabo. Ezizo nezo omukulu. Tochite bakuba kati dabe omukulu namuteeke ne yeteeke kati edi mutwe nga akuyitamu ngabagama zonna nina wemanyi bazikubira kugamba ani yakukkiriza okweteeka ku kipande n'omukulu wamunyizizza ayagala ebipande obijjeyo kati teri muntu adawutinga edi muki kati ngolyaga edi nkoze ntya nti mpozi mwana tuli mu sente za kampeyini mumuteekawo obutesi temuleeta sikulinnya ku sente za musajja okategedde kati n'asolooza ng'ategedde n'ennyanza asoloozezza ennyanza alina ekizimbe wano emabega wa Besigye ojja kutya so edi muto kyekimugobya kusika sente za posta naye nga te nayedi muto omutuufu abaddala abazikuba bangi nga te omukulu talina kyagenda funa naye n'abayitamu eggaali ng'aba Museveni abana Museveni basiteta baggambalo ti twakulabe ku wiiki Museveni agenda kukola lishafo twalabyeko erinnya lyo newe waliwo ayagala odijjako batereko omulalo tukoze tutya ng'obayita mangu ogamba nene temuliremezeeko ng'obawayo miliyoni 2 nga olinda lichafu nga tejja ate wejja nga balingizzaako ne bakulaba ne bakugamba didn't we tell you kati ogenda okwerabako nga bajja olweggulo ng'obawa 150 ekirala nga biri ebiri babitwala miliyoni 350 so ebyo byonna buli nyumba bibeerayo yes so edi muto wanga bituufu banze sikakasa ojja luwaawo naye ojja kakasa kubanga ekigenda okuconfusing ate oswala awezezza following kati alina osigala nga agamba pulezidenti kubanza kyenawulidde nabaddeko mu kampu eyo akyusaamu kampu endala baddega nti mulwadde ne bajja mushid oluusi najja nani ne edi mutwe okitegeera so kati nti baliwo n'obujaketi in fact bwe baali bakoze obukuuma because abantu baali bajiranga mu Bobi Wine ne bakola effujjo nga tebaawula ba bodyguard ba Bobi Wine ne bakola obujaketi obwo ne bacupula emabega kaawo kati Bobi Wine n'akola ki n'akyusa so kati akyusa babawunsa edi mutwe uliriza edi mutwe yasitula ebyuma n'awamba n'erinnya lye n'ekirevu naye nga talina maanyi nkankule zebadde manyi edi mutwe abadde akuba puulu mu ttiimu ya Samona nga nzembera ku Deviate ng'era avuganya Joka mukubi wa puulu mulungi era ezo enjegere z'omulaba nazo mu bulago zaabanga atunda wanjegere ate Saluuni naye asala naye ng'enjegere ezo ye maketi gundi yeddiira kakati wa Bobi Wine alina ba bodyguard waliwo gwe bayita Akireewo Kyaliwa bayita Akireewo mulaba kati wotunuulira Bobu Yanga ali trained and really okukyakola ki eyo ennyama ya Edi Mutwe takyalina maanyi Bobi Yanga ate Edi Mutwe amutya kuba Edi Mutwe talina maanyi nkubuulidde talina maanyi akatya kagumu nnyo kagumu kayinza omukuba oluba n'atuulirawo wansi yes talina maanyi Edi Mutwe yasitula bino ebyuma byedda abo bangu ne bwokola wano oba engalo be mu bulago atuula kubanga n'okukyuka obukyusa okkuba eŋŋuumi takisobola Bobi Yanga ali steady for start era ayinza okukubirawo ng'oli opponent kati Bobi Wine nga ye wali trainer akimanyi oli Kyaliwe just yeekwata title nti yatuuke kane kati webifuuse serious si ye yeetaaga ku gaadi tamwetaaga ati addawa ani Edi ate ovaawo teyana mutwala omanyi yali yamiitinga mudda ku bakulu mu Serena naye yamiitinga ku bakulu mu Serena Edi Mutwe yes yabalaba yes ku ddiiro ki ate ddiiro kibakuyitamuko kasitofuko weerinnya tutya Edi bigenda bitya kubanga yakwata kasente golooza munno ne bamuyita president n'agenda buli mu nsi n'omulaba ku ki gwe ng'oli mu nviiri oli agolooza kyangu
tugende ku gundi nalabe Nabira gwe bawadde kadi kitegeeza ki ekintu ekyo kitegeeza baweddemu amaanyi abala bagamba kiri fine tugende n'ekyo anti kitegeeza nupu eri matankane bye mutugamba si bye mukola yes munominating omuntu mu kiro kimu so Nabira became a hero chameleon is not kati mukaku wanyiga abamukyamu anti Nabira ina experience mu politics mukaku tayina mukaku ayina na kati Mabike mukaku Abedi Bwanika kati ngobagamba nti ate Nabira nga n'empisa ze pate gyavudde buli muntu azirabye pate yatuuka n'omugaana kadi ne babugaba obudde buweddeyo naye nga kadi bagiterekedde mulala izi Nabira royo kati Nabira yatugambye nti bw'olaba opportunity seize it so is Nabira in Nup for by conviction by opportunity segeza mwagala opportunist ne bayita bakola okulanga ne bagamba mujje tuddemu tukole ki tuvetinge lwaki mwali muddamu nga mwina owammwe olwedde yayise ebibuuzo were you lacking candidates namwe mwaterekera Nabira ekifo nga we baterekera Lukwago ekifo nze ngamba okuddamu vetinga kyabadde kyabwenkanya kutya kola kikulaga bwerufu buli mu pate nti muddemu mujje tuddemu tusunsule tufune omuntu naye ngamba nti kuba oli bali bamusunsudde ng'agudde ulida teyagwa yasingibwako opponent umwa munne gwe yali avuganya naye yamusingako ki natuuka neyejjamu resigning coward ate mba nkyanoonya nkwata ono yennyini owange alirwedde nemuteekawo Nupu ng'egenda anti Sebagala bwe yafudde amabugo mangi be balinamu kasente ba Nabira milioni 100 akirina Chameleon ng'ayita awo kadi yabadde 15 ya milioni 15 yes ngazi wani Nupu newe mba Nabira nziwaayo gw'omanyi amaanyi ga Nupu 15 ze yawadde siza amaanyi mba Sebagala okufa kwa Sebagala kwakoze sente tozimanyi gavumenti nalabye yatadde yajjeyo eddwaliro yakiriya linze byonna balina sente Nabira tumuyite emmere amanyi kyakola kakati mukaku wano wajjidde independent nategera nti wadde nali aluwa bana abantu tebasiima Mabike agamba wadde nasibwa aluwa bano tebasiima kuba wongamba nti mukakwe yagenda solo handed nga bakutte Bobi Wine mukakwe jukira yagenda mujukira mukakwe nabadde naye ate nongamba nti muwadanku nyingi gwe yali naye ekyaddono yali mwesimbyeko waliwo kasinali akalifane muwadanku nyingi omuntu gwe bamye kadi bajuwe muwadanku nyingi mfanfe wa Bobi Wine ne struggle nga n'omuntu oyo yawagira Bobi Wine nga nku nyingi avuganyani Bobi Wine ekyaddono katoyo gwe bamye ne bawanku nyingi ngera ngena mupata eddala ng'onnenya. This is emotions, playing with emotions. Politics is about emotions. You play with my emotions, there you go. Yes. Kuba mukapu yangambye nti yababuuziza nti bamugamba nti biki byokoledde Nupu n'abagamba you guys nze ekyaddono nali musaale mwaluwa kumukaku balubonge abo bonna basekwitale jeno basenyonyi nothing tumukaku bonna all combined bonna baze kamu join retire babayita senyonya joininze bonna balubonge bonna bano ba secretary mwanje bonna olwo mukazi akulira ebyokulonda abadde mwenaale mu Nyanza era mu ya context mwe yabadde egali agisanze yase kamu join retire muliro gukutte nanti tumuzudde mukaku ku endi nga inkola ye teri gundi tianga temwamuzuula nga agenda aluwa kyekituluma
bw'abadde amumbulayizingira Bobi Wine Kibalama nga Bobi Wine gamwesire talina wagenda kujja pate mukaako anoonye Kibalama nga kote mwamuzuula mukaako yali mudiirwe yes gwomanyi Kibalama mbadde simumanyi Kibalama agent wo wa Bobi Wine nedda agent wani wa mukaako kati gwoyogera naye mukaako bamutemukiza mukaako osese ese wale kakotesa nesa mukaako twakawadde kadi ya mukaako twagiwadde mu Kasalozias ate bangamba wena aremu ate Alozias wena aremu yennyini Alozias wena aremu Alozias abadde ayiwawo omubiri anti sente ayina Salim Saleh yamuwa sente milioni nga 8 okukola eyo fako yena nyine fako eyegeza obina yiyo omumwajja n'abawa waliwo ne gumulonze Makindi mabike gwe yagambye naye agaba byaffe mumuwadde kaadi kati fe twagala nnyo tubeeyo ne bammemba mu Nuupu owe Makindi abadde we n'aremu anti ate temwamuwadde kaadi kitegeeza kiyo kino kye tulimu temulina kapasite badde lwaninga kalulu kano era kamiliyoni njagala otegee togenda wangula Lukwago naye eno time gikozesa okuyiga ebyobufuzi 2026 ojja fuga ekibuga yes this is litmus paper for Chameleon yes tayagala bukulu nkimanyi nange for now yes etinga ensi ekujjeko nti oli wa music ali mukwesetinga yes so mukaako twakoze ensobi mwakola ensobi waliwo ebintu ne Museveni wabaagaba ebifo atunulamu kati Kiwanda yawangudde Nadduli ne Museveni ajja kukwata Nadduli amuleetere mu maanyi ga president agamukkiriza okwapointinga y'abantu bameka 5 this is how they settle disagreements Museveni atunula wewe simba ku kigongo ye ng'amanyi kigongo gye yava naye wadde ng'ebyensomayo matankane akuyita do you get it so people pa mulina okwejjamu omuze buli gwe mwamye kaadi wadde talina kyeyakozeewo muba mutandikiddewo muvuma temunategeera nti omuntu asobola okummibwa kaadi ate n'astanding emabega wooyo yamuwangudde tugende Katongole Katongole omutongole bagimumme kyabaddoke yes ani amumanyi oyinza otula kalediyo ng'owulira obusimu busimanyalo omutongole n'olowooza ensi ekola ki politics is different teri ayinza alonda Katongole kyabaddoke very okay eno ogobye titi simanyi ate eno olina ebyokwegadanga n'obwana bw'essomero simanyi tebitegerekeka era yonna perception nze nga ndi party president sikuwa kaadi yonna Katongole ayitaawo tugende ku Patrick Omujuka mulabye nnyo omukyalenga oluyimba mu video Busaabala concert zonna mulabye nnyo ku kiddo ky'omusajja kinulidde na kifuma bagimummye bagiwadde Kaggwa muganda Kaggwa ate yesimbwa Simbo nze ndiwe bamanya ate kati Bobi Wine yakola kyepukulu ono wakandolindo liyalowooza kyepukulu omanya ina busimaire sajja mulungi gendo zine MTN momo nezaala tewali mtu anza kulonda toyina sente yabadde muyivu tayina sente tayina sente Patuka tayina sente tayina Simbo yatadde mu sente yatadde mu sente basimbo balina sente Bobi Wine ali kubya sente oba tolina sente muviireko ddala bino byogamba blood tubadde mu industry oli alinze ba sente yes Segirinya has worked for gallery yakoze abantu ne basigala nga bamatidde okitegeera naye Segirinya wadde akoze abantu balaba Segirinya asaana kaadi yaki ya Nuupu abantu basalewo naye nze nga yenze party president ng'okoze byonna ebyo Segirinya byakola nga wabikola sikuwa kaadi yes Segirinya is good for counselor
yatula wansi n'asitula amatooke baana balwadde naye kati wonna obamemba wa paalamenti ate ebyo byokola bijja dimininga erinnya lya memba wa paalamenti n'ekibiina wamu ze muwe ensonga ziriwa esooka mugaseggereenya oli mumpi nnyo tojja labika mu maaso ga sipiika ojja beera eri mabega waggala lekawempe tulibifuna kintu kyonna ekyokubiri paalamenti ekozesa eddakiika 2 you must articulate things in 2 minutes ekirala akisobola mu lulimi ki anti eri bwalungereza asobola update asobola naye mu lulimi lwe kansala tewali amubuuza newo kansalinga mu Luganda tewali akubuuza paalamenti ebintu bigenda ku rekodi Seggirinya mmanyi waayingira paalamenti tagenda teeseza munda ne tagenda tuwa mukisa kutegeera biri mu paalamenti kuba agenda kuba ateeka akazindalo mu lukuubo. Seggirinya yebrandinga bubi from the beginning oba yebrandinga bulungi kuba akaluluwe kato gwe tuyita grassroot work politician bwali naye towards baba yebrandinga bulungi mu bantu ogenda mu paalamenti naye ziri quality za paalamenti ate n'azeerabira n'ayingira nnyo mu bakita anthropologism bikiri ne bemukola ebya charity ebyo kati n'akiyitiriza kati is looked more ate wanagenda mu parliament bajja munyiigira kuba bana abantu basuubira ati atajja kuba bidyo byakola abikola nnyo kumba ajja kuba waine mmotoka ya esinga takyawulira kakati ate kyenawulidde Makindye ziti Makindye East ewa Gunde MPC Wanyana Bobi Wine Center ziriko ne bamubiru bonna bagenza asetolinga down agamba bana ba DP bloko nono omwana mujemu amanya how desperate they had to go to parliament. Okay. Bashiri ya manyi Bashiri akasobola akalulu kaine ebintu faluku byoyino kayigako ndikuyigirize bimbuli one bwobera bakuzaala mu Kawempe nga mwogenda okudduka emisinde gy'obululu beera ng'omanyi famire z'abambogo olina okubanga ozimanyi agimbogo linnya ddene mu Kawempe liringa nga Nakibinge Rajabu Kakooza Muslim community basebagala just kidandala ekimutawanya kano ke yali apulaninze ne kayula ku Lukwago ninga family ya kidandala ya maanyi ate yabirako ne road deputy road mayor ne bichankala na buki nga Lukwago ya mutrust nze Bashiri taina chaiza kola musajja aina okuddayo ku bino byakola mbisimanyi Basiza aina okuba tumaliriza njagala tutunulire basajja Mivule nawulidde nti yabadde ku faamu ate faamu nempulira nti faamu y'abasajja Mivule faamu si ya Mivule ya Mivule ate muwolereza ki ya Mivule n'embwa zirina Mivule I called him ogwo ogusajja gwalayo mu ssaati ne ssaati gubbi alimba oyo China yabaaga nkubuulidde awante ebintu China talina nte faamu tebangako ya Mivule si ya China naye tubalabisizza nnyo basajja nange nasoose neŋŋamba nti faamu si ya Mivule faamu ya Mivule si ya Mivule China muyaye mufere kankubulire ebya China mufere tolabye nga akutewo n'obusente sente mbwa nina beesasula abo abantu balabye nga Mivule mukulu nnyo kubanga aliko cent of ki attention wuliriza gwe tokitegeera Mivule afuuse ekirala ku myaka gye gitali tatali ku radio kokka bantu bangi social media ebalema naye Mivule ku myaka gye agikoze ki kati China akoyo situla ebiwata agenda olaba ayina ente ayina mukundi nole ayina ente babeera wamu naye tewali amanyi China n'ente zebagula wali bazigula lwakubanga bamanyiwo Mivule okitegedde kati China ng'akola atya China nga yalabisiza Mivule nnyo ng'ayagala kumanya katumutegedde who would talk about yenna ayina olubuto werute ayina large intestines zizokka baga Mivule talina nte n'emu Mivule yalese German Shepherd zimunana
Gomanyi German Shepherd Njimanyi kati yabadde ne munana China talina kintu kyonna muyozi wa busawo abivule wali eyo famu ya bivule nemwe muli bavubuka muli baddembo cholonga bivule nze mmanyi bivule nayogedde naye akujaye dale mwaso addenyo nze mmanyi bivule weekend yabayise munyo olwokubanga muli bavubuka ku myaka egyo alika famu ko omusajja Yesu dia atya sajja bamugoze China yagambye ko tamanyi bivule amumanyi nayenga yagambye otabeerawo China yanoonya mawulire China alimba wamula yena yereza ayina emitwalo g'omwekumi musasula bakozi ezimba kituufu kiri mivule talina kyali mivule talina kyali okikakasa mivule musajja mulwanyi naye olwokubanga abatadde ku bunkenge ne musalawo mukole blackmail ne gu China nti mugukubire weefuule kale China tunalaba abaddamu muwulira tunalaba China okomyawo naguswatuka n'ogwa square yaleese embwazi ati mwamufuulinze ne mufuna China anoonya okumanyika mivule yakola dde erinnya tugenda ku sodo nga tugenda maliriza sodo nalabya wangu dagalo sodo yani mpozi ye mto wa Museveni congratulations sodo kati atenga apagira Museveni atemve ku sodo nze nache mmanyi kuteesa nvaako nze mbadde timu sodo since day one anakunyonyola ti sodo ali mbuzi walina nofiirwa obulamu kuteesa yakakuba abantu n'abatta mbe ku saidi ye siri ku saidi ya kuteesa nze mbadde mpagira sodo since day one kitunule au kana idi mukwano gwa Museveni ate nesitamanya mutowe yes kikyamanyi kuteesa agende nenga yawangude mwala ali obajja sibyabaddemu twawangudde ezo buli muntu waligamba jabuli gwe babyagamba atya naye muganda muwala wa kuteesa agamba ebintu tebirikiriya tebibadde yandigambye atya congratulations sodo yangu wake Kampala tugendelewo muzeyi yagendayo ng'ekintu kitabuse n'agamba ono muganda wange naye muntu muki mukulu wabula sodo mweddeko naye n'oli agambe ku muwala we kuteesa n'asigala mu kibuga ng'anywa wayini teyagamba muwala we muwala we n'ayongera effujjo twala yasajja gwe bakubye omutwe ne bamwabye twalabye ebyo byonna sodo ye n'abakamu soda ze ne soda afaana Museveni sodo jangu ku Panamera oba onsanga wabeerawo ku Panamera nja musanga awo nze ndi timu sodo era bunaku muwolereza sodo tokola ensobi yonna yes ate nkyusa ekifaluuku oba mbeera ku Museveni ate ne baka ku muganda we sodo tumalirize nalabye muzeyi mwamukoledde app naye ensi yaffe app weri app egenda kola biki app erabika bulungi nnyo kanjikulabeko wano app eno ya Museveni yekka ekola biki buli ali mu Android osobola ogiraba 1 ekisookera ddala ngenda kukulagako akatono nti wano tulinamu features nyingi ez'enjawulo tulinamu eno gye bayita contact eno tugenda kuba n'engatto ziri ze mwalabye ezo ez'eswaga ogenda ono shopping tontawanya nti ate isima sente mmeka byonna price ojja birabira wa shopping wano ogulirawo ebintu byetugete masaati biki ate boddayo bwoti wano tulinawo donate oba oyagala nnyo Museveni omuwayo 15,000 omutwalo ebiri oba azifuna tuzimutwala tugenda mutwala buli wiki tumutwalya twagala mukola sente za kapeni Museveni yaggwamu mumusabye sente neziggwawo kati tugenda munoonyeza sente akasanvu ka musanvu kati ekyo si kyo kyokka ekirimu ekirala ekirimu wano tulinawo baweero wisha woba owulira nti oli ebirimu byokola Museveni osaana akumanye oli wakitiibwa oli MD commissioner wakola kyonna kyoli Faluuku oyagala Museveni akumanye wano twakuteddewo notable individuals abantu abamanyikiddwa nkulabako kati Museveni ankoonako bukoonyi wano naafuna byenakola ki byenali naye era nga wookoonaawo oba olabirawo okiwulira olwadde ebya updated si byambu togiraba
Jiraba. Towulya bifaananyi bya CNN. Bakutaddeko ku bantu muzeyi bamanyi. Nze nanyini app ne komiti lwaki seeteekamu. Kati wano woba olina business nenga oyagala Museveni amanye business yo. Nga wamanye ezahamu kati bw'okoonaawo ng'ebikwata ku Am Enterprise byonna bikola ki? Biyiika. Okiwulidde? Ate awo si kyekyokka wetuddayo wanne emabega bw'oba wayimbira ku Museveni oluyimba naye nga bakkuba enkokola bano ba Jacob Omutuuze buli luyimba lwo luleeti ennyimba baziteekayo audio ne video bw'oba omanyi nti wobeereka Museveni omwagala nnyo naye ate oli stressed ng'ogendako mu Museveni jokes ng'olaba joko zonna Museveni zaakola gyeziri. Okiwulira ekigendera ky'ebintu bino kiki? Museveni zuukuka ng'alina abantu be at close tugyewo enkokola gundi teyantwala wa president oba gundi teyantwala wa president genda wano teekawo name email message Museveni agifune yakkubire mwagala okuba enkokola okiwulira apo bagenda giggalawo ate batya bajja giggala eri patented gigeze mulabe okitegedde name Faruku Sakozi email tatatatata Museveni I support you call me back nga Museveni agamba let me call Faruku toyisemu nale wana about Museveni tebajja mukkiriza buli kikwata ku Museveni okiwulira nale mu achievements byekoze biri wawe biri security health corruption peace and stability youth and women disabled corruption akoza atya ngeje tumuwonyezaamu abantu mutya muwonyeza kyawo ekyo kitone kye tukoze kati wano tujja tukafulaga beyala oba oli fulaga beyala wa NRM Museveni nzo batabamanyi muli bangi jangu tukuteeke wano Museveni omuwereze ne ka video ategeere kati nga woolaba oyo musinguzi yagenzeeyo dda kati wolibeererawo nti otambuza kipapula nti simanyize waluswaka ndiweeka bule maido Museveni ajja kkoowa sindika wano abeera n'essimu so musinguzi yonna is the Ntungamu that is Ntungamu near my wife this ojiregere Faruku jeri atukubire okiwulira neta jesibaake no ya Museveni latest news ngotegere ebikwata ku Museveni yeno ya Museveni ne muozi tojepanka ko wadde sale yes eno ya Museveni supporter abawulira ti Museveni alina ebintu byakoze yiye kakati wano media ebigudde mu media blogo ng'alaba Isima Isima yakoze okay omusajja mwagala muteeka close speeches zaba yakoze zibaako galale ebifaananyi ndowooza obiraba ebwabadde mwino mu updating abulisi bilunaku bya updating tulina timu y'abaana batonze ekolagana n'abaana batonga mwe muzizaamu omusaayi Faruku nsangako ne bakulu bannange ate mugamba abantu mwe kuŋŋaanya muli bakulu mulowooza ku ntaana bintu gyebiri byonna mulowooza kufa Faruku birabyo gyebiri kati gwe wenna ali ku Android genda ogidownloading obe nayo aba iPhone munkwatirire mugawe mumanye nti iPhone mulinamu nnyo olugezigezi mugira mulinda so kiwulya kati wano support mbalaze support shop and donate kati wano nenkulaga songozi contact jokes media live NRM byonna Museveni abirabira wano go and download my Sevo app ne bo masiko baffe buli fantastic tuina Kevin tubingi books nga tosobola shoppinga online nolekeo gaisima ate simanyo jinse da easy life odde ku muntu ono mwebale nyawe nabagendo gikozesa mwebale nyabazo okubanga mujegattako amen Makadoski ono yanyambaza Chola eri wali wavayo Faruku yangambye wa Maka yangambye ngenda kuba nkwambaza buli wetukola show obusati keko shena agenda kuba no abavubuka nayo neza abakulu nezino siza wano
akabeyi kalala Istanbul muganda wange Masembi namugambye yagenze n'abugwamu awo alowooza bwe buno bwebiri obw'emashini bwemmeka akavugambye kya 10 esante z'abambuga nabayisima muganda so maka yanteekamu maka mpadde enamba ye so abagala esaati nga zino musobola oteesa nakusalirako alina bayo yalese soko mungi nnyo oba abiyisaawo oba abiyisaawa maka ali ku 0753 737 9102 mu Luganda 0753 37 97 0753 wowe omufundira ya wena obeera agikutuusaako oba oli aluwa yagikule mbagadde nnyo mwenna nsanyuka nnyo buli lwembako ne Faruku ne tuyitaayita mu nsonga ez'eggwanga twogera ku bintu bingi ebimu nga byakusanyusa ebimu nga si bye byolowooza jamu ebikusingidde obukulu teweerabira kumanya nti tuli ba Luganda tuyinza okukaayanamu naye mu bulungi totuusa ku munno bulumi tokola bikolwa biswaze ba Buchaman bye bakola teweemalaamu kuba olabye ku mukulembeze w'eggwanga toyita woyina kkoma bwe bakuwaana emisinde njukira ekintu kimu nti mu kutya Mukama magezi magakola ki ate Museveni akebera omutima we have humiliated people ate kati Museveni alimbitu bidala tetunategera those are small things netugenda mukwata Museveni advisor abamanyi bali yamujjeko dda namukasukeri bakusasira nti bonna babatwalira mu Buchaman abakusasira akola bulungi full figure the best Buchaman atalina byakola era tugenda musira anti Buchaman wabakoze bino omulya mamba ali omu kitegeeza ne bali ku lweri yonna tugenda ki addressing Faruku nga mwine ebizibu mwesiba nnyo ku byaffe ne twerabira ebyammwe okyule mwine omukazi mbuna akulira vetting Mase wa Lukamba Mase wa Lukamba alina PhD mu elections mu vetting onzijamu otya Mase wa Lukamba nga Faruku nzokunzijamu bya TV bamala kungamba Faruku expert mu kamera Faruku yasoma journalism and practice nze banga ninvawo nga wange kangene Mase wa Lukamba yakolako kaluluki agoba mu banne enguze juddo omukazi oyo mazeyo bintu bino kandi badde bakamyufu yes nete mwina capacity choka mulimba bannamwe mbu mwatuma team gwatalina capacity kola primary atofuna otya team zotuma mu Uganda monna ziverifying okuloba kwalulu kamyufu kabijjawo bakusimba mugongo bakuba kalulu n'okivu oyo Mase wa Lukamba yasinze okubba sente Faruku yakolagana n'ennyanzi nze kubulidde wendi akuli akakiiko si expert tesimbanga wokko tamanyi kalulu naye nti Mase wa Lukamba yasa nze tonsalirawo sakamyufu ke kandi bali kabimalawo yes tobula tatwagamba pata yonna yeetaaga time Faruku toyinza kugikola myezi 6 tukalulu you have a lot to do tovola bapate primary z'abalemi temulina structure yes mwe mufa kimu twasimbawo Bobi Wine naye mumutisa akazito akagenda omulemerera tuyanza nnyo tuyanzike muganda wange Sozo yangambye nkuweeye zike naye mukulu Sozo noyambaza bano abavubuka ababiri abakomedi omu olubuto olulinga eki okiwulira Sozo buli muntu gwenda bayogera alinako ekintu Sozo tondabiramu ddala vali etunda bintu eyo Sozo nkontakitinga abo madweta ndi kiko beweesibyeko abaana abo bali esowaani satunze siwe zawadde chips omukaaga simanyi lwaki weesibye ku baana anoonye naye ng'eryezike lyompeereza tono nnyo ku mmere gye ndya ndi wa Lusaniya Sozo ampite ndi Olusaniya yes naye nga neyanziza gende wa Sozo agula ebintu byonna ebikozeeko nange isima naatera okgenda angulire eddala mbeere wali bikaddekadde ebintu mbiwekaye ngamba nze nnyini njatuuka angula embeere wali agula ebikadde Sozo tagula angule lumu gwanga zeeko embeere Sozo
nkimira ddala mbeera antwale okiwulire kubanga nze ebintu byoyagala okunzijjako nzenze nnyiniza ebintu antwalire ddala mbeere wali bagaisozo property consultant yagula neisimu tweyanze muganda wange Sozo webale nnyo webalire ddala asangibwawo Kireka Kamuli Road genda wawo scroll awo weeri so scroll weeri awo bobo yagala ebintu ebikadde byonna byoyagala okwejjako nga bikoye bibawe babitwale enamba weziri awo ku screen bakubireko kati ofune buli kimu kyoyagala bakuwa amajjo ove mu ebyo ebintu byokugira nti ate sirina wembiteeka ebintu bino simanyi sirina okitegeera ebyo byonna ebibozi bagamba tibibawe ebintu ebikadde ebiri mu mbeera ennungi bo bakuwemu ssente ekintu kibeere nga kiggwa tweyanza nnyo tweyanze